kusaza musango chifu ababubuka. Zichimanyu muri munda muze. Mazee miaka mingi nga penja binji vienda vye. Chitegira. Kitambule yu mmanwari yu sange dagarabali suje nenga. Nzinali mwadi wanini. No. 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 Nafuna akabenji. Ni bantu nga andaba. Bantu nga puli da. Ata kusa nyalaza. Nga puli da. Naye ate nze nze okukuba mulanga gwange ono ali kuyomba ali kwagala kunfulumyaobubinzenkufulumya baganda bange bali eri mukomeolinakukakana nali nyimiridde omusajja yankuba omi nanjasemu otali n'okuninyalinya ngafunakuba bukubi tijye nkoze teri kinali nkoze nga bankubira bwirire baganda bange bali eyo mukomera batawo tebalina kyakulya zikye kiri kunu tebalina kyakulya tuli batusibire ne nga bali takiro biri tuli bantu kaga kawunga n'ebijanjalo hafu nange mbadde mukomera bali nakavaayo bantadde buti nitumiye kulibona bona nzikimbadde omulanga gwangebiyokosajjabinobiriiriteekaakkubinbatutekako emisango emibi ne police bond eri eri gye mbeera soogireeta batukwatira bwiriiri gobeerawa I'm from Masese